violations. It is not only silent about the illegal and high-handed behavior of the police and other security agencies, but it is actually taking part in that. We've come to believe that this is a clearly scripted agenda against us, because as we speak now, we have already lost opportunity in 30 districts. We've been blocked from addressing people in 30 districts of Uganda. Today alone, we are supposed to address 4 districts, but as you clearly see, it is past midday, so we won't be able to address all those districts. The Electoral Commission is aware of this. The Electoral Commission is aware of these injustices. Like I told you, we raised these matters separately, but the Electoral Commission did not respond. It was not until candidate Museveni came out to castigate the Electoral Commission and say that he's not happy with the Electoral Commission and the police, that the Electoral Commission wrote to us and summoned us and insisted that I must personally come and present myself. We also mentioned to the Electoral Commission that it's such a shame that a presidential candidate must put on a bulletproof because of the clear threats of my life, the same threats that we have raised to the Electoral Commission, but the Electoral Commission has been auspiciously silent. We've reminded them that we've been blocked from access to accommodation. We've been blocked from using the main roads. The military and police has come out to block our legally organized campaign meetings, but the Electoral Commission has not done anything in that way. We reminded the Electoral Commission's chairperson that his predecessor, the late Haji Kasuja, one time came out and called the government to order. He put his feet down and said that if the military does not get out of the electioneering process, he was going to call off the election. This time around, the military and the police seems to have taken over the election, but the chairperson and the whole Electoral Commission has not come out to say anything about that. And yet the precedent has been set in the past. We reminded him that just in Elegu, where we had clear documents, as I posted them on the social media, the military and police came out and said they had gotten new orders, and therefore we could not be allowed to address the people of Elegu. And in the process, an innocent civilian, a lady, was shot and lost a leg. Many things we shared, but it was clear that the Electoral Commission is not in charge. They once again promised us to reach out to the security forces. They promised us that they are going to engage the police. But again, these are the same promises that the Electoral Commission has been giving us, but not coming clean to them. We again put it to the chairperson of the Electoral Commission and the entire Electoral Commission that if they cannot organize a free and fair election within the law, they should resign. We told Mr. Byabakama that if he cannot superintend over an independent Electoral Commission, then he should resign. We left that to him. And of course, the Electoral Commission was trying to blame us for the violence and the uncertainty and the disorder that might come out of a bad election. We reminded them that it is the police and the military that have been the ones making out of violence to the people. And we also reminded them that the injustice that is overlooked by the Electoral Commission will be the main cause of uncertainty and will be the main cause of chaos as it has been in the past. We thank you, ladies and gentlemen. But can you get in Uganda? I was able to get a lot of people. Kale medeko ne kagamba tikagala candidate yenyini aje era tuchibagambi eti mu mateka nchikirira ekibiina kyebayita National Unity Platform. Kino kibiina si kya muntu omu nganze
nange kusikirira bukikirizi nga pulezidenti waakyo n'olw'ensonga eyo kyabadde mu mateeka era kiri mu mateeka okukiikirirwa delegation eyabadde eze okukiikirira era kyongera okwoleka akakiiko k'ebyokulonda bwe katassaamu kitiibwa kitongole kubanga mateeka ekitongole ekisobola okukiikirira omuntu naye era engeri gye baalemeddeko ate nga ffe tukondera amateeka twasazeewo ne tusazaamu kampeyini nenvuga ne tuvuga emmotoka essaawa ezasusse mu 10 okusobola okutuuka wano kakati nno ekyo mu mbeera eyo kyajuza disitulikiti 30 zetwakalemesebwa okutuukamu nga tulemesebwa poliisi mpozi ate eggulo nga tulemesebwa akakiiko k'ebyokulonda akatuwaliriza okusazaamu kampeeni yaffe mu bitundu ebyo okusobola okujja tukibagambye nti tutuuse ku nzikiriza akakiiko k'ebyokulonda tekasirise busirisi ku bikolobero ebitukolebwako poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe ebirala wabula akakiiko k'ebyokulonda kati kirabika lunye tinako kenyigidde mu pulogulaamu eno erabika nga yategekebwa okutulemesa okukampeyininga okutulemesa okutuuka mu bitundu by'enjawulo eby'eggwanga ekyo tukirowooza kubanga mwami Museveni kandidati naye abadde atambula nga sisinkana abantu nga bwe tugenda okubalaga mu bifaananyi bino naye ye tebaamuyise akakiiko k'ebyokulonda tekaamuyise akakiiko k'ebyokulonda tuzze nga tuleeta okwemulugunya mu buntu ne mu buwandiike okwemulugunya okutulemesa okutuuka gye tulina okugenda okutulemesa okukola amakubo okuyita makubo ag'olukale okutulemesa okwogera n'abantu ababa bategekeddwa okwogera naffe okutuwuliriza era nga n'akakiiko k'ebyokulonda kamanyi nga twemulugunya olw'ettemu eribadde likolebwa nze okutuuka okutambula nga nyambadde bulletproof kyabuswavu eri akakiiko k'ebyokulonda kyabuswavu n'eri ebitongole ebikuumaddembe kubanga mwe n'abannayuganda mukirabye nga banneegezezaamu okunzita emirundi egisukamu ebiri ebyo byonna byonna tuzze nga tubyemulugunya mu kakiiko k'ebyokulonda naye nga kasirise naye kandidati Museveni bwe yavuddeyo olunaku lwokwosa eggulo n'agamba nti si musanyufu eri akakiiko k'ebyokulonda akakiiko k'ebyokulonda kaddukiddewo ne katuwandikira ebbaluwa ne katuyita nti tujje twennyonnyoleko ekino nno kiraga nti waliwo kyekubiira kiragira ddala nti waliwo kyekubiira mu kakiiko k'ebyokulonda the electoral commission is operating on double standards while they are summoning us for the same things candidate Museveni continues to go around addressing massive rallies carrying out processions but the electoral commission is paying a blind eye to him twakyogeddeko n'akakiiko k'ebyokulonda tetubategeeza nti ebimu ku bifo byetulemeseddwa okutuukamu newankubadde ebitongole ebikuumaddembe n'ab'obuyinza mu ebyo ebitundu baadde bategeezeddwa okugeza mu kitundu kyerevu amagye ne poliisi bavudde ne bagamba nti wewaawo tulina ebiwandiiko bye nebitwetagisa byeyo nebitukkiriza okwogera n'abantu abo naye oda yabadde ekyuse era ne batuganda okutuukayo mukenyo mukanyolaganaako omukyala omu atalina musango bamukubye essasi era twategezeddwa nti bamusazeeko okugulu akakiiko k'ebyokulonda kabadde kakituteekako nti ffe tuviirako poliisi okozesa eryanyi n'okutta abantu era ffe tuviirako embeera okutabanguka naera tukategeezezza nti poliisi n'amagye be batabangula eddembe be bakuba abantu be batta abantu be bakuba bannamawulire nga bwe muzzemu laba n'olw'ensonga eyo si ffe era ne tukategeeza nti obutali bwenkanya obwakakiiko k'ebyokulonda ate nga kakulemberwa mulamuzi bwe buyinza okuvaako obutali butebenkevu mu ggwanga nga bwe tukiraba mu byafaayo bya uganda twogedde n'obabuuza lwaki kandidati Museveni ye tebaamuyise ng'agenze maaso okukola ebyo bye banenya ate ffe okukola era tugenze maaso ne tusaba akakiiko k'ebyokulonda nti bwe baba tebasobola kukola mirimu gyabwe mu ngeri eraga nti tebalina kyekubira ekikolwa ekyandibadde kisinga okubeera ekyekitiibwa kyandibadde kyakulekulira kati munzikirize balage ku evidensi ezimu zetulaze akakiiko k'ebyokulonda ne mwami bya bakama bano
candidate Museveni ngabwe mulaba yali nabayimbi basasula okukola ebivulu basibye omuyimbi mu Nigeria nga bamulanga okola ekivimu ekivulu mu Uganda naye bano baabikola misana ng'ensi eraba ate baakikola na mu luguudo akakiiko k'ebyokulonda kagulaze nti tekakimanyiko ekyo wano baali Luweero nga bataddewo ekivulu mu luguudo mu makati akakiiko k'ebyokulonda ne mwami by'abakama batulaze nti ekyo tebakimanyiiko ne wano baali Luweero olunaku lw'okwewandiisa oba nomination lwe bankwata ne bansiba ebino ebivulu mwami Museveni bye yali ayisa mu kibuga naye era akakiiko k'ebyokulonda mpaka kati omwezi mulamba kevudde nti tekannaba birabako yino embeera nga bwe badde etambula mu kampeeni za mwami Museveni wano mwami Museveni yabadde embalala naye akakiiko k'ebyokulonda kakulaga nti tekakimanyiiko baatugaana okwogera n'abantu ebusia ne bakuba tiagasi n'amasasi mu bantu era kampeeni tetwagikola ebusia naye mwami Museveni wano yabadde busia eno yembeera ya kampeeni za mwami Museveni ebusia wano mwami Museveni yabadde ayisa kivulu embalala mu kibuga ekibuga kyebaatugaana omulundi ogutali gumu okuyingiramu wano mwami Museveni ng'avudde ne mu mmotoka abuze ku bantu abaali bakuŋŋaanye embalala guno gwe mugundu oba procession mwami Museveni abantu baasasula n'akwasa ne t-shirt n'abateekateeka era ebifaananyi bikulaga nti bano abantu baabadde organized baadde bateekeddwateekeddwa okukola ekyo wano mwami Museveni ng'ali mbalala eno mmotoka ye gyeyabaddemu nga bali mbalala bino byonna akakiiko k'ebyokulonda kakulaga tekabiranye akakiiko k'ebyokulonda tulongedde ne tukakolokota olw'okubeera ne kyekubira castigated them for having double standards and for pretending not to see the what is going on in Museveni's campaign trail. And again we called them out on the selective application of the SOPs and also of evidently conniving with the police to frustrate our campaign. Luganda. Ekyo nkyogere mu Luganda akakiiko k'ebyokulonda twongedde ne tukakolokota olw'okubeera ne kyekubiira n'okulabika nga kikati kirabika lunywe nti kakwatagana obulyawo n'ebitongole ebikuumaddembe okutulemesa okutuuka gye tulina okutuuka n'okwogera ne bannayuganda mwami Museveni mwamulabye e Rukungiri olunaku lwajjo mwamulabye e Kabale olunaku lwajjo akakiiko k'ebyokulonda ne mwami by'abakama bali mu kutuwandiikira okututeekako omusango ogw'okuŋŋaanya abantu mwami Museveni ku ssaawa ezo zennyini yabadde ali mu kusinkana bantu naye akakiiko k'ebyokulonda tekannaba kumuyita tekannamuwandiikira bbaluwa kumugamba oba kumutegeeza nti akontana n'ebiragiro bye baakamwa n'olw'ensonga eyo basibo ne banyabo tuddamu obategeeza nti mwami by'abakama n'akakiiko k'ebyokulonda tubategeezezza bwe baba tebasobola kuteekateeka kalulu kano mu mazima n'obwenkanya okukateekateeka mu mateeka ekikolwa ekyandibadde okusinga ekyandibadde kusinga okubeera ekyekitiibwa kwe kulekulira mwebale nnyo mwebalire ddala I want to inform the people of Uganda that from here we are heading to Western Uganda. Today we were supposed to cover 4 districts. We were supposed to cover Kirura, Ibanda and 2 other districts. But as it's clear that we were delayed by the Electoral Commission, we might probably cover only 1 or 2 districts according to the speed that we shall use. Tubategeeza nti bwe tuva wano twolekera ebugwanjuba ewa Uganda tubadde tulina okugenda mu districts 4
okuli kiruhura neibanda naye olubudde nga bwe mulaba ate ng'obudde obwo butusaliddwako akakiiko k'ebyokulonda katulabe districts meka zetunasobola okutuukamu mwebale nnyo mwebalire balamusomu nyankole abaana bankole tuyo muhanda tuyo nitwija President, what do you want? And I'm going to come for you. Yeah, we'll just do it. Yes, my name is Charles. I've seen a letter from Mississippi, the Google, about unrealistic number of social media platforms which are affiliated to you. As Robert Chagrin said, have you seen the letter? What next? Well, that goes further to expose the level of dictatorship, the level of repression in Uganda today. You saw how journalists were clobbered for covering the irregularities, the injustices, the criminality that was being unleashed by the police and the military. And yes, you journalists know that your accreditation has been revoked because the regime is panicked, the regime is scared. It's scared because we are living in a generation where news goes far and wide. Now, they are going as far as trying to stifle the private voices. We are still alive because they are cameras. I've said this many times, that our weapon in this generation is the camera. They have the guns, but we have the camera, and the camera exposes them. One of our friends, Ariho Nobat, would be, still be in torture chambers up to now because the police had wanted to use him to cover its evil attempts on my life. But thanks to the cameras, every evil was covered by the camera, and our brother is free now. You will also note that international journalists have been deported because the Museveni dictatorship fears the truth going out in the world. So that's the writing to Google and the you know, all that is being done to stifle the media, to stop them from exposing the criminalities of the regime, as opposed to show how panicky the regime is. But the more panicky they are, the more assurance we get that they are on their way out. Uganda. Now we choose in Uganda. This is the one in the book. You can go to Uganda, but you broke it, but you did it. I look for you. You never have a key beside you. You don't. You have presidential candidate. So, Kiradala, HR UCC, Uganda Communications Commission, the Jinanda Garubita, Uganda Miss Communications Commission. Eky'okuwandikira Google ng'eyagala mbaggyeko emikutu gy'abana Uganda ababeerawo ne baandika buli kigenda mu maaso, ekyo njagala kyongera otulaga bana Uganda level gavumenti ya nakyemalira Museveni wetuuse kutya amazima. Nze nga nkibagamba nti ffe tetulina muntu, tetulina byakulwanyisa, naye ekyokulwanyisa kyetusinga okuba nakyo ye kamera, ekyokulwanyisa kyetusinga okuba nakyo ge mazima agatali asengejje. Mwakirabye nti bwe twabadde nga tukwatibwa ku roadblock nga tusibiddwa emabega ne maaso, nga poliisi n'amagye baagala tukolako ebikolobero, baakubye bannamawulire bangi bakyali malwaliro, abalala bavuddeyo n'ebisago. Lwaki bakuba bannamawulire? Kubanga tebaagala ebikolobero bye bali mu kukola birabibwe ensi yonna. Ennamwalabye nti bannamawulire babaggyeko accreditation yaabwe kubanga tebaagala ensi emanye ebikolobero biri mu kugenda mu maaso. Mwalabye nti bannamawulire abava ebweru w'eggwanga bangi babatiise ne babagoba mu Uganda kubanga gavumenti ya nakyemalira Museveni etya nnyo amawanga agatwetolodde okumanya amazima. Kakati okuvaayo ate ne balumbagana n'emikutu egiri private, ekyo nno kyongera kwoleka lunye tino batya, bamanyi bye bakola bimenya amateeka, bamanyi bye bakola misango, bamanyi bye bakola byongera okubalabisa mu nsi yonna, kyebavudde bavaayo okugezaako okulemesa abantu okumanya ekigenda mu maaso mu Uganda. Kubanga singa ebikolebwa bituufu, singa ebikolebwa biri mu mateeka, bandibadde tebatya nsi yonna kugeraba.
Because he needs to run. Yes. And then. Okunzika muba president okunziza obuyimbi naye nja kuba musanyufu okukiddamu ekyo ekibuuzo ba presidential candidate ate era ng'omuyimbi bannayuganda bayimbi bannange bannayuganda nakibagambako ate nga sinze nasooka okyogera wabula nga makasikabe yakyogera emyaka 10 n'omusobe egiyise one civilization is not complete without its art the highest form of expression of human intelligence. Tuzenga tubagamba nti abayimbi amaloboozi gamwe manene nnyo amaloboozi gamwe gasobola okubakuuma mu busibe oba gasobola okubataasa ate ne gataasa ensi yonna bayimbi bangi babadde basasulwa okukozesa amaloboozi gaabwe okwogera ebikyamu okuwagira ebikyamu banantu bangi nnyo ne basasulwa n'okuvumaganya ekifaananyi kyabwe bangi abayimbi mbalaba nga bo benyuma ngako ne bagamba afa abadongo tetusobola abalala ne basasulwa n'okusasulwa okulinnyirira erinnya y'abayimbi abayimbi njagala beerabe nga bannayuganda bonna beerabe nga abavuzi ba booda beerabe nga abalimi beerabe nga abasomesa kuba mwene embeera fenna fenna tuli bannayuganda era bwe tuba mu ggwanga erikulemberwa obulungi fenna tuyagalibwamu wabula bwe tubeera mu ggwanga erikulemberwa obubi fenna tubonaabona mu ggwanga eryo kyogeddeko era nzikirizaganya naawe nti abayimbi bangi nnyo bakozesebwa kasita baba nga bayimba kuwaana nakyemalira Museveni bo bakkirizibwa balaze ebifaananyi nga bateeka ebivulu mu makubo n'emmotoka ne bazisiba naye nga tewali abanyegako nze bwe nalemesebwa okukola omulimu gwange ogw'obuyimbi bayimbi bannange bangi nnyo baalowooza nti kiri ku nze nzeka nzeka kumbe ekinyigiriza omu kinyigiriza n'abalala mu mbeera eno eyamusibira mugwa ekirya atabaala ekirya n'asigadde waka kaakati abayimbi bangi tebasobola kukola naye ate gavumenti yemu yeyawadde working permit ku muyimbi munnaffe oyo eyavudde nigeria gavumenti yemu ng'eyita mu poliisi yaayo be bamuwadde obukuumi era singa abayimbi tebaavuddeyo kwemulugunya nkakasa tewali kyandibaddewo naye kubanga mwami Museveni abadde akozesanga nnyo abayimbi era nti yalabye nti abayimbi tulina eddoboozi ddene kwekwagala ate okubika ku buswavu okukwata mwana mulenzi oyo omale omunigeria kwabadde kubika ku buswavu kyamukisa mulungi nnyo nti katonda bw'alaba omuntu akola ekikolobero ne bw'alowooza nti ali mu kwerongosa ate abayongera kwesinga bisooto bayagadde okwetereza nga bakwata omale ate ne bongera kwerabisa tumanyi n'okumanya kezo awards zaaleetebwa mu uganda kugezaako kulaga nti uganda etebenkedde naye ezo mtv awards zaaleetebwa mu uganda wakati mu kunyigiriza art zaaleetebwa mu uganda kugezaako kulaga nti uganda eri ntende naye ate nga uganda eri mu kunyigiriza I will say that in English the fellow artists have been used in the past to manipulate their loud voices for the benefit of the dictatorship, not knowing that the voices that could actually free them and those and their fellow Ugandans are actually being used to enslave them further. I told the artists before, and as a matter of fact, I was only reiterated what was said more than 100 years ago, that one civilization is incomplete without its art, the highest form of expression of human intelligence. And I called upon artists to know how powerful their voices are, especially in a very critical time like this.
Now, the awards that were brought to Uganda were not brought to Uganda in good faith. They brought to Uganda to cover up for the injustices. I really did not disagree with the MTV awards coming to Uganda in the face of injustice. In a country where some artists are not allowed to perform, in a country where some artists are not allowed to express themselves, in a country where some artists are stifled on account of their political views, I think, and I still think, that the MTV Awards were being used as partners in crime. However, it is also good that this also served as an opportunity to expose the regime further. Ugandan artists have been blocked from working on account of the COVID-19. Even if some artists have actually been allowed to perform for as long as they are only singing praises for the Museveni dictatorship. Now, the arrest and detention of Omale, the Nigerian artist, I want to believe it was not anything to do with the COVID-19 regulations. It was an act of shame. The regime was exposed after the Ugandan artists came out to complain about the double standards, to complain about the selective application of the COVID-19 regulations. That is how the police came out to arrest Omale. But it is the same government that gave Omale a work permit to perform in Uganda. It is the same police that offered security to Omale to perform. So it is shameful to the police, to the Museveni dictatorship, to the government of Uganda, and to we, the people of Uganda, that our fellow artist was arrested in Uganda. It's a very bad image to Uganda. As an artist, we have instructed our legal team to work together with a team that is trying to secure the release of Omale, because it continues to be a shame on us as Uganda and we as the music fraternity. Thank you. There was one question here. Only one. Okay, you'll come. Okay. My question is, you said that COVID-19 has been weaponized by the regime, and that's the but what are the candidates take cognizance that some of your activities who might compromise the health of the people? Thank you very much. I must mention that I was on the floor of Parliament and suggested that if it is indeed as risky as it was to have an election, it should be postponed because it is provided for within the law. The NRM MPs disagreed, of course, as commanded by their boss, Museveni, and the Electoral Commission went ahead with the election. I was also the first artist, maybe in Uganda, or maybe in the world, to come out and sing and sensitize the people about the COVID-19. So we are aware of the COVID-19 pandemic in Uganda. But again, I must inform you that the Museveni misgovernance is more dangerous to the lives of the people of Uganda than COVID-19. More people have been shot dead than the number of people that have died of COVID-19. So it is more urgent to get better leadership, to have a well-governed country, and that is the only way we are going to manage the COVID-19. After all, the Museveni dictatorship is fighting COVID-19 using guns. They have bought more police patrol cars than ambulances. They have passed out more security personnel than medical personnel. So you know that to them, staying in power is more important than fighting COVID-19. Thank you. Yes, just wanted to know from you, wanted to know in conclusion, have you agreed with the Electoral Commission that you should not hold big gatherings, or it's going to be business as usual, since you've said that you don't agree with them on many fronts? We informed the Electoral Commission that we don't hold big gatherings. We show up in a place. But again, as you know, having been blocked from performing, having been blocked from consultation, the supporters that see us out there, and also have been being blocked from radio and TV stations, our supporters can only hear from us on the rallies. We continue to encourage them to social distance, and in any case, the military and police tear gases them,
and they listen to us from far places. We also continue to encourage our people to wear masks and do as much as they can to individually fight the COVID-19. After all, the masks that we passed as Parliament have not adequately been distributed to the people of Uganda. Thank you very much. Yes, maybe to also clarify, I saw an edited video making rounds on social media when I was talking to the people. Wherever I go, I first of all tell people, I know that the majority of Ugandans don't have masks, and even the majority of those that have masks have actually made them themselves. So the first words that I say on every campaign, I pull out a mask, I wear it, and I ask everybody that has a mask to put it on. And I go ahead to say, if you don't have it, it's all right, for as long as the person that is next to you has it and is wearing it. And for those that don't have masks, I always encourage them to social distance. So it is not true that I condone the non-wearing of masks. Thank you very much. Uganda. Nalabyeko kavidiyo kebasazesaze akatambula ku social media nga kalinga akalaga nti nfagira abantu obutayambala mask. Kyenkola buli campaign meeting gye ntukako nsooka kugamba abannayuganda betusangayo nti buli alina mask ajambale. Kimanyi bulungi nnyo nti sente ze twaisukulira buli munnayuganda mask zaalibwa era bannayuganda bangi tebalina mask. Era mbagamba era manyi nti abasinga okubeera ne mask byazeekolera bwekolezi. So kyensookerako nga sinayogera kintu kyonna mbagamba nti buli alina mask ajambale. Era ne mbagamba bw'oba togiyina tekirina buzibu kasito making a sure kyakuli nanye ajambale. Era bw'oba olinanye omuntu nga tayambadde mask mweweemu amabanga. Jono chenjogera newankubadde ebigambo byange babifuna ku butambi ne babisalasala basobole okwepresentinga mu ngeri bwe kyebaagala bifaananye. Kati ne bw'otema.
is. Four five, three one, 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 three one